okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwasse mutya abalungi abatulaba era abatuwuliriza ku mukutu ogwa 3ABN TV enkyeni y'olwaleero ku programu ensulo ey'enkya ekulukutira mu bulamu bwaffe nga kye kigambo kya Katonda ate era ekituyamba okutambula mu makubo amalungi ekitulungamya nga tusoma mu Zabbuli wagambira nti ekigambo kyo yitabaaza eri ebigere byange n'omusana eri ekkubo lyange. Ekigambo kya Katonda kye kino. Eno Bible kino kye kigambo kya Katonda. Era omuntu takubuzaabuzanga yenna abantu abasinga bannyonnyola bakozesa amagezi agaabo okunnyonnyola ekitabo kino naye njagala mbategeeze basewo ne bannyabo ekigambo kya Katonda kye kino. Oyagala amagezi ga nkulaakulana kino. Oyagala amagezi ga byamaka kino. Kuzayo abaana kino. Onoonya ggulu olaba naalikoze nti okusikira obwakabaka bwa Katonda kino. Nalikoze nti okufuna enkolagana ennungi ne baneiba bange nga tetuyomba tetusika muguwa kino. Nalibadde nti omukulembeze omulungi mu kkanisa mu bantu bange abeewaka mu community oba mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu kino. Kyonna kye weetaaga eno yettabaaza eri obulamu bwaffe era gwe musana eri ekkubo lyaffe n'olugendo lwaffe nga lutambula kino ekigambo kya Katonda. Basewo ne bannyabo olunaku olw'eggulo nga 18 January twayize ekyokuyiga ekyabadde kigamba nti omwagalwa era ebimu ku bye twayize nti bonna abeesiga Mukama basaanye okusanyukanga era bayogaanenga olw'ekisa ky'obukuumi bwe nti Mukama tuteerawo engabo. Twalabye nti obusaale bungi obujja mu bulamu bwaffe naye Mukama tuteerawo engabo ye ng'engabo eyo kyekisa. Engabo eyo ya kisa ki. Era ne tulaba nti Mukama Katonda atonnyesa enkuba mu bulamu bwaffe eryetya. Nti Mukama Katonda oluusi oyinza okumusaba akuyambe abeeko omukisa gw'atuusa mu bulamu bwo kimu. Ekyokubiri Mukama Katonda asobola okukuyamba gwe kennyini n'akuwa kyobadde omusaba akabonero akalaga nti enkuba etonye mu bulamu bwo. Ne tulaba nti w'ofuna omukisa ogwo ki kye weetaaga okukola kwe kusanyuka n'okujaguza n'okumwebazanga n'okumutenderezanga. Olunaku olw'eggulo kyekyo. Mu Mukama waffe tumwebaza kubanga ebyokuyiga bino abituwa nga bwe twalabye olunaku olw'eggulo nga bwe mbaddiddemu awo nti Mukama tusanye omwebaza olw'obuwanguzi bw'abaatutuusizzaako. Nabagambye nti omwami yayogera nti Ebenezeri nti ne kaakano Mukama akoze atya. Ne kaakano Mukama atubedde. Akasimu kakaffe kano kalungi nnyo kakugamba nti okubeera mu kwagala. Basewo ne bannyabo bw'osoma Bakolisi ekisooka 13 agamba nti wadde njogera ennimi naye nga sirina kwagala mu nze mbeera ng'ebitaasa mba ndeekaana ng'ebivuga. Basewo ne bannyabo olunaku olwaleero enkyene ey'olwaleero Mukama agenda tuyigiriza. Tugenda kuyiga ekyokuyiga ekiriko omuntu okugamba nti ekiddukiro kyange. Ekiddukiro kyange. Ekiddukiro kyange. Katwebaze ekisa kyo n'okwagala ku birungi nnyo Mukama gye tuli. Ne kaakano nga tugenda okuyiga tuyigirize ekigambo kyo kwe kusaba kwange n'okwegayirira okuyita mu linnya eddungi ery'omwana wo Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Olunyiriri olw'okujjukira luvudde mu kitabo ekya Zabbuli essuula ey'omwenda eya Zabbuli ey'omwenda olunyiriri olw'omwenda mpaka ku lw'ekumi n'olumu nga lugamba bwe ruti. Era Mukama anaabeeranga ekigo ekiwanvu eri abaligganyizibwa. Ekigo ekiwanvu mu biro eby'ennaku. N'abo ab'amaanyi erinnya lyo baneesiganga ggwe kubanga ggwe Mukama tonnabaleka abakunoonya. Kanduddemu. Era Mukama anaabeeranga ekigo ekiwanvu eri abayigganyizibwa. Ekigo ekiwanvu mu biro eby'ennaku. N'abo ab'amaanyi
erinnya lyo baneesiganga ggwe kubanga ggwe Mukama tonnabaleka okubanoonya tonnabaleka abakunoonya. Basibo ne banyabo, ekigo kyaffe ye Mukama era kyekigo ekiwanvu eri abayigganyizibwa. Nti Mukama anaabeeranga kigo kyaffe ekiwanvu eri abo abatuyigganya muganda wange mwanyinaze. Oyigganyizibwa mirimu gy'okolera, oyigganyizibwa ku ssomero gy'osomera, oyigganyizibwa ewaka wobeera. Eriyo abantu abamu ng'ewaka waafuuka mpuku, buli kadde wabeerawo kulwana. Okwegganyizibwa okwo kw'amaanyi nga kututuusewo mu bulamu bwo. Ekiddukiro kyo ye Katonda gw'olina okwesiga. Agambye nti n'abo abamanyi erinnya lyo baneesiganga ggwe Katonda, ggwe Mukama tonnabaleka, ggwe Mukama Katonda, ggwe Mukama tonnabaleka abakunoonya. Abanoonya erinnya lya Katonda Mukama tabalekerera. Nga bwe tusoma mu kitabo kya Matayo essula 7:7 nti munoonye muliraba, musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muliggulirwawo. Kubanga buli asaba aweebwa. Naye nze ngenda essira kulisimba ku kigambo munoonye muliraba. Basewo ne bannyabo, buli kyonoonya olikiraba. Bw'onoonya essanyu ly'ensi ojja kuliraba. Bw'onoonya kyekintu kyo ensimbi era ojja kuziraba. Bw'onoonya Katonda era Katonda ojja kumulaba era ojja kumufuna. Wano kyava agamba nti munoonye muliraba. Basewo ne banyabo, njagala mbategeeze nti kitugwanira okunoonyanga Katonda buli lukya. Kitugwanira buli kadde okunoonya okubeerawo kwe n'amaanyi ge gakole mu bulamu bwaffe. Zabbuli bw'atyo bw'atutegeeza. Bwe tulaba omuwandiisi wa Zabbuli eno Dawudi yakaabirira Mukama, yanoonya Mukama, naye ye musajja ow'amaanyi mu byafaayo asomwako, eyalwana n'abasajja ab'amaanyi ate n'abawangula. Tulaba nga Dawudi bwe yali ng'akyali mulenzi muto ye yatta Goliyaasi ng'alemeddwa abasajja Abayisirayiri bonna, bakamanda b'amagye, bakabaka bonna baalema okutta Goliyaasi. Naye omwana omuto yali omulunzi olw'okubanga obwesige bwe bwalimu Mukama Katonda era yamunoonyanga buli kadde, yamuwa obusobozi n'amaanyi okuyita mu nvuumuulo n'akuba Goliyaasi. Entalo nyingi Mukama zaatuwanguza, entalo nyingi Mukama zaatulwanira, era tusaanye tumunoonye nga bulijjo era ayongere ng'otulwanira. Abakusuubira abaagala okukutta bangi, abaagala okukusaanyaawo n'okukumalawo bangi. Naye Mukama wano atugamba nti Mukama anaabeeranga kigo kyo ekiwanvu eri abakuyigganya. Mukama Katonda bw'abeera ekigo kyo, y'ensonga lwaki ne kaakano okwagala kwe kukyakuwaniridde era kukyakuwaliriza. Basewo ne bannyabo, njagala kwongera okubategeeza nti omunnyonnyozi yatunnyonnyodde bw'ati nti okuyita mu bulamu bwe bwonna, Dawudi yategeera amakulu gennyini ag'okuba mu biro eby'okulaba ennaku, kubanga yamala emyaka mingi ng'ayita mu buzibu bungi ate era mu bizibu bingi. Bwe tulaba obulamu bwa Dawudi okuva mu buto yali musajja muyizzi, yali musajja mulunzi, si muyizzi. Naye Dawudi yalwanagana n'amalubo, Mukama yamuwanga obusobozi n'agatta. Mukama yamuwanga obusobozi n'alunda empologoma bwe zajjanga okulya endiga, n'alwana nazo n'aziwangula n'azitta. Tulaba ne mu bulamu bwe yamala okutta Goliyaasi yafuuka ow'ettutumu ate n'atandika okuyigganyizibwa mukama we Kabaka Sawulo. Naye era yadde yamuyigganyanga, Mukama yamuteekangako obukuumi. Tugamba tutya? Tugamba nti amiina. Akabonero akalaga nti kituufu Mukama kigo kyaffe ate era kyekiddukiro kyaffe. Tosaanyidde kumwewala muganda wange mwannyinaze. Agambye nti Dawudi yayitanga mu myaka gye gyonna, emyaka emingi egyayita, Dawudi yayitanga mu buzibu bungi. Naddala buli we yajjukiranga Goliyaasi ng'awawanuka,
so era yesanga ng'ali mu bulabe kabaka Sawulo bwe yamuyigganyanga nga bwe mbannyonnyodde. Basebo ne banyabo eriyo ebizibu ebyenjawulo ebijja mu bulamu bwaffe, eriyo abantu mu bulamu bwaffe nga bw'omulabako otandikirawo okukankana, bw'omulabako otandikirawo okukaaba, bw'omulabako otandikirawo okunakuwala, omulabako ne bw'obadde mu ssanyu otandikirawo okukaaba amaziga, kubanga abantu abo babulabe nnyo eri obulamu bwaffe. Asobola okubeera nga mukyalawo, asobola okubeera nga mwamiwo, asobola okubeera nga mwanawo, asobola okubeera nga muntu munno, mukristaayo munno, naye nga mu butuufu buli lw'omulaba obeera mweraliikirivu ga kandabye agenda kugamba abantu, agenda kunjogirira mu kkanisa, olugambo ng'ayina lungi nnyo, nga buli lw'omulabako obeera mweraliikirivu, buli lw'omulabako akuyisaamu amaaso, buli lw'omulabako akutwala nti gwe tolina makulu. Naye basebo njagala nkuzzeemu amaanyi nti Mukama Katonda agenda kukuwanguza, agenda kukuwa omukisa, agenda kukubeera, ate era agenda kukuwa amaanyi ag'obuwanguzi, ojja kuwangula. Basebo ne banyabo njagala okwongera okubategeeza nti ne Dawudi yadde nga yalina omulabe eyamuyigganyanga nga ye yali kabaka Sawulo, ate nga kabaka Sawulo yali alemeddwa okuba Goliyaasi, nga n'abalabe bangi yali abatya. Naye Dawudi bwe yajja n'awangula Goliyaasi, ate Mukama n'amuwa omukisa n'amaanyi ag'enjawulo. Kiki kye yakola? Natta 1000, natta obukumi. Batuka okuyimba akayimba nti Sawulo asse 1000 ze, Dawudi asse obukumi. Ate ekyo mwana wattu ne kireetera Sawulo okuyigganya Dawudi. Naye yadde nga yamuyigganyanga, Mukama Katonda yasigala kyekigo eri Dawudi, era yasigala nga gemaanyi n'obusobozi bwa Dawudi. Tulaba nga Dawudi yali muwanguzi, teyattibwa Sawulo. Obulamu bwa Dawudi yennyini bwabeeranga mu kutya ebbanga lyonna, ng'abeera mu dduka na mukwekweka, naddala mu kiseera ng'ayigganyizibwa Sawulo. Dawudi yabeeranga mu dduka wa buli kaseera, yabeeranga mu kwekweka okwa buli kaseera okw'olutatadde. Naye njagala mbajjukize nti buli we yeekwekanga ne Katonda yabeerangawo, kyova olaba nga teyamalibwawo. Tugamba tutya? Basebo ne bannyabo, yadde nga naawe olina abakuyigganya bangi ku mirimu gy'okolera nga bwe nabagambye, oba ewaka, Mukama ali wamu naawe. Beera mugumu ate beera w'amaanyi, Mukama ajja kukulwanira. Agamba nti era Dawudi yali musajja eyalina okukkiriza mu Katonda okwali mu ye nga kwa buziba. Basebo ne bannyabo, ekitusobozesa okufuna bye twetaaga byonna mu nsi kukkiriza. Kambeeko ekyokulabirako ekimu kyembawa. Ekyalo ekimu kyali kimaze ebbanga eriwera nga tekirina nkuba. Enkuba, abantu ne basalawo ku lunaku olw'okusaba nti ffenna tugende tusabe Mukama atuwa omukisa enkuba etonnye. Naye mu bantu b'ekyalo bonna abaagenda okusaba, omuvubuka yali omu yekka eyajja ne manvuuli. Tugamba tutya? Tugamba nti amiina. Lwaki? Kubanga kabonera akalaga nti ono omuvubuka yali agenze mu maaso ga Katonda okusaba nga n'okukkiriza alina kungi ate ng'alina kunene. Kyova olaba ye bwe yajja ne ambuleera, teyafaayo oba enaatonnya oba ki. Ye yalina okukkiriza kumu nti tugenze kusaba, gwe tusaba Katonda atamma, okukkiriza kwange kulina kubeera kw'amaanyi nti Mukama Katonda agenda kutonnyesa enkuba kubanga gye tugenze okumusaba. Basebo ne bannyabo, kabonero akalaga nti buli kye tusaba n'okukkiriza Mukama akituwa. Basebo ne bannyabo, tulaba nti Dawudi yali musajja alina okukkiriza mu Katonda okwali mu ye ng'ate kwa buziba. Tulina okubeera n'okukkiriza basebo ne bannyabo okwebuziba, bwe tunaabeera n'okukkiriza okw'okubuusabuusa tetujja kufuna bye twetaaga. Yesu Kristo bwe yali ku nnyanja n'abayigirizwa be yababuuza, okukkiriza kwammwe kuliwa? Nange muganda wange kankubuuza ekibuuzo kyeddemu wekka nti okukkiriza kuliwa? Okusomoza bwe kujja, okukkiriza kuliwa? Ennaku bwekusemberera, abakuliganya bwe bayongera obungi, okukkiriza ko nti Mukama Katonda agenda kubalwana kuliwa? Ayongera okunnyonnyola bw'ati, yamanyanga nti Katonda wakumununula, era wakununula
obutuukirivu bwe. Katonda awa obuddukiro eri abo bonna abalina ennaku, era ennaku ng'ebateekebwako abalala. Kanziremu statement eyo nti Katonda awa obuddukiro eri abo bonna abali mu nnaku ng'ebateekebwako abalala. Basebo ne banyabe eriyo bantu bannaffe be batunyigiriza mpaka ku ssaawa esembayo. N'olwebyedderogane bannange, ddala kituufu ono Mukristaayo, ddala kituufu n'ono Mukama amumanyi, Mukama amutegeera. Omuntu munno n'akunyigiriza mpaka ku ssaawa esembayo. Bwe guba mulimu n'akatono koofuna ng'ayagala akakuggyeko. Bwe mubeera mu lukiiko akunyigiriza naffe okulaba nga gw'osibirwa ebbali, toteesa, towabula, tobaako na kyoyogera. Basebo ne banyabe eriyo mu bulamu bwaffe abantu abo, ng'era nga bwe nagambye wali nga bw'omulaba otya n'okankana n'ogaba naayo n'okaatudde mu lukiiko, oba ndoveemu ŋŋende. Naye muganda wange nkuzaamu amaanyi ngagamba nti ddamu amaanyi guma omwoyo, kubanga omutonzi wo akumanyi. Beera n'okukkiriza okw'amaanyi n'okumwesiga, naye tali kwabulira, kubanga kye kiddukiro kyo ekiwanvu musaanidde okwekweka. Agambye nti era kye kiddukiro kyennyini eri abo bonna abeesanga mu nnaku, mu biseera by'entiisa ng'otidde nnyo, mu biseera ng'oli mu nnakuwavu nnyo, koowoola amaanyi ga Katonda. Nange njagala nkukakasa era nkubuulira ebigambo bino, Mukama ajja kuwa omukisa. Tugamba nti amiina. Mukama agenda kuddamu essaalayo. Mukama Katonda omulaba nga aludde naye taludde, alinze ekiseera ekituufu olyoke ofune ekyo kyennyini kye weetaaga. Ate kankubuleko kino, pulaani za Katonda oba enteekateeka za Katonda za njawulo nnyo ku nteekateeka ezaffe. Mukama Katonda enteekateeka z'atukolera, enteekateeka z'alina eri obulamu bwaffe nnene nnungi nnyo okusinga ku ffe enteekateeka zetukolera obulamu bwaffe. Kambajjukizeemukko lumu nali wano ne mbagamba ka story nti nze bwe nali mu siniya ey'okuna waliyo debate nga nze njagala kuba honorable, omu kuba honorable. Naye mu ddyo lyawo honorable mwana wattu, ate nze gwe bawa okubeera chairman wa debate eyo. Okitegedde nga mu kyo kiki kyankakasa bukakasa nti enteekateeka zaffe nnafuku za Katonda, enteekateeka Katonda z'akolera obulamu bwaffe nnene nnyo okusinga ku ndaba gye tulabamu ffe. Katonda kiddukiro kyaffe eri bonna abeesanga mu nnaku. Era basebo ne banyabo njagala mbategeeze nti Katonda takyukakyuka ng'abaana b'abantu abo abamumanyi era abalina enkolagana ey'obuntu awamu naye bagume, kubanga talibaleka wadde okubeerabira. Tugamba tutya? Tugamba nti amiina. Yadde nga Dawudi yayiganyizibwa Sawulo, yadde nga Dawudi yayingira mu lutabaalo ne Goliyaasi, ate nga yali muto nga Goliyaasi musajja alina experience mu lutalo, omusajja ayambadde ebyokulwanyisa, ayina engabo, ayina ebiso, ayina amafumu. Ebyo byonna yadde nga Dawudi yalina nvuumuulo awamu n'ejjinja. Naye wano twongera okukakati Katonda ayongera otulaga era n'okutukakasa nti tugume, tubeere n'enkolagana ennungi ey'obuntu, tubeere n'enkolagana ennungi ne Katonda waffe, kubanga talibaleka wadde okubeerabira. Katonda tajja kutuleka era tajja kutwerabira yadde tuyita mu nnaku. Essaala eno ey'olwaleero egamba bw'eti nti Katonda omwagalwa, kwebaza olw'ekyo ky'oli. Oli wa buyinza era asukkulumye mu makubo go gonna. Oli mulamuzi omutuukirivu, gwe kiddukiro kyange n'amaanyi gange. Njatula ebibi byange gy'oli leero era nsaba okusonyiyibwa. Nkwebaza olw'okunsobozesa okuteeka obwesige bwange bwonna mu ggwe. Nkwebaza olw'okubeerangawo bulijjo ku lwange. Mu linnya lya Yesu Kristo bwe nsabye, amiina.
naffe leero enkyene ey'olwaleero bassebo ne bannyabo basaba nga mbeegayirira twebazenga Mukama olw'ekyo kyali. Kiki Mukama kyali? Mukama kyali kiri ekintu kimu, kwagala. Katonda kwagala, era Katonda mukuumi wa bulamu bwaffe. Nja kukusaba naawe olwaleero yongera okunyweza enkolaganayo ne Katonda, yongera okumunoonya nga bwe nabagambye nti musabe muliweebwa, munoonye muliraba. Tetugenda kunoonya maanyi ga Katonda gatubule, tetugenda kunoonya Mukama kubeera kiddukiro kyaffe agaane, wabula ye engalo ze azanjuluza ati tugende tugwe mu kifuba kye, azanjuluza ati tugende tubeere b'amaanyi, ate era tuwone ennaku nga yagituwonyezza, wabula nga tumwesiza okubeera ekiddukiro kyaffe. Mbaagaliza omukisa gwa Katonda, mbaagaliza ekisa kya Katonda, mbaagaliza obuwanguzi mirimu gyammwe gye mukola, mbaagaliza omukwano n'okwagala n'awaka awamu ne baliraanwa n'emirimu gyonna gye mukola. Mukama agiwa omukisa. Kwesaba kwange okwenkya eno ey'olwaleero, Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Katwebaze. Ekisa kyo n'okwagala ku birungi nnyo gye tuli Mukama, ogulumizibwe otenderezebwe obw'ekitiibwa kubanga osaanidde. N'enkyene ey'olwaleero tuyigiriza erinnya ly'ekkulu lyebazibwe. Naye tukusaba nga tukwegayirira Mukama, yongera okutuyamba obwesige bwaffe bweyongere nga bulijjo okubeera Mukama, obwesige bwaffe twongere obuteeka mu ggwe, twongere ng'okwesiga bulijjo. Kwe kusaba kwange n'okwegayirira okwita mu linnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Mbaagaliza olunaku olulungi, Omukama abakuume. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.